okusinziira ku bantu abali myoga omukungu Alan Kalakure yabasabanga okugabana naye ssente zibabeera bafunye wabula olwamubuuza bwe bayinza okuzibalirira ng'abagamba nti wali ayinza kuzirondoola commercial office ogu kuwabiroza kwiha yo ssente akugira tunoza kumpa huki banza mbagainyinjira nkahe amezi nokamubuuza ate zezorukwenda ngutuyeho orukwija kuza akauntinjira noha era wano ekiddiridde kubadde minisita wa microfinance Hajji Haruna Kasolo okumuyita n'akkiriza nti abadde abajjako ssente minisita okwogera bino abadde asisinkanye abakulembeze ba sako n'ab'emyoga mu disitulikiti y'e sheema mu kulambula pulojekiti zino disitulikiti eno yaweebwa ssente obukadde 5.6 nga zaakugabana mu bitundu 3 okuli sheema south sheema north ne munisipaliti kandi ekindi naaba ninsaba gavumenti kuba kutuleetera auditor external auditor atali wa district kugira ngo kugamba ngo omuntu nabasaya kuba yine enkwatagana na commercial officer minisita Kasolo ayise kalakulu okwennyonnyolako ku bimwogerwako ng'asoose kutegeeza nti bya bulimba zibakuwa zaali zaaki sitore ezo tubwe zatandika zituyireho kandi RDC na polisi bakabeeta abakugira ngo bintu bakame ngo bakampe ssente boona baye seri waza polisi bamukwasiza DPC Patrick Apio ayogera ekituufu kati kwogenda mpola wali bwoba ozimuwa n'onyonnyola ono tezinamuwa bwezi namuwa bwezi bano mu kuwalipoota bategeeza minisita ng'akalakule bw'akkiriza nga bwe yali obukadde bubiri ku buli kibiina ky'emyoga era n'alaganisa muwandiike nti waakuzisa sula DPC has briefed me that the commercial officer has accepted and put it in writing that he took 2 million shillings from PWDs. And he says he has committed himself in writing. Wano minister akwasizza RDC w'e Sheema Franka Cherere obuyinza okusalawo kukiddako era ng'ono amulagidde atwalibwe mu mbuga z'amateeka. And even that you have evidence now, we take him, goes to police cells, and I believe the car will immediately interdict him. Abakulembeze basimye minisita Kasolo okugatta abantu mu programu eno. Tukusimba, I think you are one of the best ministers so far who is involved in this party. And I think we are going to raise it on the floor of parliament. We have not seen it with other ministers. Ate mu bitundu by'e Rubare, ababbi basalako sako y'abayimbi ne babakuba kalifoomo ne babatwalako ssente z'abammemba ekireetedde sako eno obutatambula bulungi. Kuyasamara aha yaguma nambuza towakwenda kutaha omumyoga nikashi omusako z'emyoga natwaza banki egi ningashi esente z'emyoga zabasize kutaha mukani kuba zitwire twabasa kuzikozesa nk'itu abeshongozi twaganyirwamu twakora audiozi tuzebyeshongoro twakora videozi eshaha egi na munonga ya conmens aba bashije aba kugenda mbayiba mbiba era ripoti nkagitekayo no mu offices okuba atandikire nyina nkubagambireho batahibanje Fatuma Nagudi, Nibulega Steven, Vaksaki de Gulirino, Kurabukede TV.